ndi side zeno ebukomero komero project 2 yagenda okulaga ekifaananyi kye tulina ekyemmwanyi zaffe zeno ebukomero ekifo ekyo kyonna bwe kityo bwe kifaanana naye bw'olaba awo bwe kityo okugendera ddala n'ojja eno bw'oti emmwanyi zaffe ziizo ezisinga obungi zonna zikomyewo bulungi ozo ziraba ekifo ekyo ekitu bwe kiri sawa ya leero wetwogerera tuli eno bukomero zirabe bwewati bwewali tunaba bakuzaamu tujja kuba tuzaamu ntonotono kuba ezisinga zonna ziraga nga zirakomawo bulungi zoziraba izo waliwewo izo so ndowooza nkuwaddeko ku kifaananyi ekiri sayidi zeeno ebukomero weebala okutuwuliriza weebale n'okugoberera content waffe yenna wetupostingayo kati gweayagala okukolerako naawe omulimu ogufaanana bwe guti sobola otukubirako ku ssimu zaffe 0772 97 68 93 oba 0753 97 68 93 tujja kuba tusobola okuwayamu then tulabe mwe tuyinza okukwasaganya omulimu guno mwebale nnyo mwebalire ddala bukomero project 2 bwatyo bwafaanana.